Omulungi alaba era uliriza. Olunaku olwaleero nkwaniriza ku Learn Luganda oba Yiga Oluganda YouTube channel yaffe kwe tuyigira Oluganda. Amanya gange nze Kabugo Peter muzukulu wa Mugema. Era nga mbeera mu ssaza lya Kabaka oba ery'essaza lya Kabaka ery'e Kyaggwe. Olunaku olwaleero njagala kwongera kubategeeza ku byafaayo bya Buganda osobole okuba ng'obimanya. Mu bakabaka ba Buganda bonna abazze bagikulembera. Omuntu bayogera ku bakabaka abaddewo tayinza butayogera ku Ssekabaka amanyiddwa nga Muteesa owookubiri azaala Kabaka aliko kati amanyiddwa nga Muwenda Mutebi owookubiri. Njagala kuwaako kati linnyo ku byafaayo ebya Ssaabasajja Muteesa owookubiri eyafuga Obuganda abantu bonna ne banyumirwa byali akola. Bantu bangi nnyo baalwawo okukkiriza nti Ssekabaka Muteesa owookubiri yali ajja omukono mu ngabo. Era batini nnyo abaasobola okukikkiririzaawo mpaka ng'amaze okuterekebwa. Ssekabaka Muteesa ono owookubiri yasanga okusoomoozebwa olw'omukawenkene amanyiddwa nga Milton Obote okubanga yamwetera okuwaŋŋanguka n'agenda e Bungereza. Naye abaffe, ebikwata ku Ssekabaka Muteesa owookubiri byo bimanyi. Bye bino byenzise okuwaako obeere nga omanyiko ebitini. Ndidda ne nkubuulira obulamu bwe bwonna mu kaseera mpawe kaaga. Ssekabaka Sir Edward Frederick William, musonyiweko. Ssekabaka Edward Frederick William David Walugembe Muteri Luwangula Muteesa owookubiri nga kano ge mannya ge yazaalibwa mu nnyumba ya Sir Albert Cook e Makindye e Kampala ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'ekkumi n'ogumu mu 1924. Yazaalibwa mu 1924 ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogwali ogw'ekkumi n'ogumu. Era yali mwana wa kutaano mu baana ba Sir Daudi Chwa owookubiri. Mama wa Frederick Edward William David Walugembe Muteesa Luwangula owookubiri yali amanyiddwa nga Irene Drusilla Namaganda omukyala yali yeddirente. Ku myaka etaano gyokka, Ssekabaka Sir Edward Frederick William David Walugembe Mutebi Luwangula Muteesa owookubiri yagenda mu ssomero eryali lisinga obulungi mu biseera ebyo. Era ng'essomero eryo lyali limanyiddwa nga King's College Buddo. King's College Buddo Ssekabaka Muteesa yagendayo ng'alina emyaka etaano egy'obukulu. Ku myaka 15 nga kitaawe amaze okufa oba okukisa omukono ng'ennaku z'omwezi 22 November 1939 yafuuka Kabaka oba yalangirirwa okubeera Kabaka. Nkutegeeza nti kitaawe amanyiddwa nga Daudi Chwa owookubiri ne maama we amanyiddwa nga Irene Drusilla Namaganda. Kitaawe yafa ng'ennaku z'omwezi 22 November 1939. Jukira nkutegeeza nti Sir Edward Frederick Walugembe ye yazaalibwa nga ennaku z'omwezi mwenda November 1924. Ssekabaka Muteesa owookubiri yagenda e Bungereza okusoma era nga yasomera ku Cambridge. Era eyo ku Cambridge gye yayingirira kiwandiise amagye era nga yali ku ddaala erimanyiddwa nga erya Captain. Era nga ye muddugavu yekka eyali mu magye gano. Era nga ye muddugavu yekka eyali Captain mu biseera ebyo. Nkutegeezezza nti ngenda kuwaako ebyo ebitini ennyo ebikwata ku Ssekabaka Frederick Muteesa Mutebi Walugembe owookubiri ku bulamu bwe. Wabula nja kudda nkubuulira ebintu bingi nnyo ebimukwatako. Jjukira kweno ku guno omukutu gwa YouTube tuyigirako ebintu okusingira ddala ebikwata ku Buganda, Oluganda, ennono ya Uganda ne Buganda. Ssekabaka Muteesa yafa mu 1969. Era nga kiteeberezebwa nti yaweebwa butwa bwe baateeka mu mwenge ng'ali e Bungereza. Era nga bagamba nti waliwo Abaganda Obote be yayitamu abaamutemula. Abantu abatta Kabaka Muteesa owookubiri kigambibwa nti baali Baganda
nga bano baweebwa obote sente n'obutwa okugenda okutemula Ssekabaka Muteesa ow'okubiri gyali awangangukidde e Bungereza. Ssekabaka Muteesa ow'okubiri wa Lugembe Frederick Luwangula Muteri ng'amaze okufa oba ng'amaze okukisa omukono, jukira mu Buganda Kabaka tafa, Kabaka akisa mukono, Kabaka ajja mukono mu ngabo. Ekyoto bagamba nti ekyoto kizikidde n'ebirala binja kuba nkuwa ebisoko ebitegeeza okuvaawo kwa Kabaka. Naye nkutegeezezza nti omubiri gwa Ssekabaka Muteesa ow'okubiri gwakomezebwawo mu Buganda oba mu Uganda ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwokusatu 1971, jjukira afa 1969, n'akomezebwawo mu Buganda 1971 ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwokusatu, era nga kino kyakolebwa omusajja amanyiddwa nga Idi Amin Dada oluvannyuma lw'okuwamba gavumenti ya Milton Obote eyali awangangusizza Ssekabaka Muteesa. Ssekabaka Muteesa omubiri gwe gumaze okutuusibwa mu Buganda gwatuusibwa Ekolo Airstrip, era ovava awo ne gutwalibwa mu lutikko e Namirembe gye yasabirwa, era olwava awo n'atwalibwa e Bamunaanika mu lubiri lwe gye yali ng'abeera. Bwe yava awo n'atwalibwa e Kasubi Nnabulagala ng'agenda e Namungoona n'aterekebwa mu masiro ga bajjajjaabe na buli kati wakyali. Bantu bangi nnyo na buli kati baalwawo okukkiriza nti Ssekabaka Muteesa yali akisizza omukono. Ngenda kujja kunyumize ebyaliwo ng'Obote awulumbye olubiri, kunyumize bisha ebyaliwo. Kabaka adduka atya, afuluma atya olubiri, afuluma atya Uganda, agenda atya yaddukira olunyonyo ogenda e Bungereza. Osobola okuba ng'obimanyi. Kiba kirungi nnyo okumanya ku bikwata ku bakulembeze naddala aba Buganda. Oyo ye Ssekabaka amanyiddwa nga Sir Edward Frederick William David wa Lugembe Muteri Luwangula Muteesa ow'okubiri, era nga mukyala we yali amanyiddwa nga Kisosonkole. So mu mbeera eyo tegeeza nti Ssekabaka Muteesa yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi gw'ekkumi n'ogumu 1924, n'afa mu 1969, era nga yazaalibwa mu maka g'omwami amanyiddwa nga Sir Albert Kukwe Makindye Kampala. Kitaawe kutegeezezza nti yali Sir Daudi Chwa ow'okubiri nga naye yali Ssekabaka wa Buganda, nga naye Ssekabaka wa Buganda maama we yali amanyiddwa nga Irene Drusilla Namaganda yali Ntiante. Nze muzukulu wa Buganda era muzukulu wa Mugema Kabugo Peter. Nze nkunyumiza ebintu bino. Ky'olina okukola kusubscribing oyongere okubanga omanya bintu bingi n'ebikwata ku Buganda, Uganda n'ensi yonna okutwalizaamu ku mukutu gwo. Tuyigirako ebintu bingi bye badde tumanyi. Nze Kabugo Peter, weeraba.